Mukwano gwange gwe ali eyo, omukyala omwami. Oli mitala wa mayanja oba oli Uganda? Yonna gy'oli mu kiti kyo nkulamusizzaako. Amannya gange mpitibwa Senga Karo Mukisa. Era nga essaala eno gye ŋŋenda okuteerayo mukwano gwange egenda kuyamba mu bintu bingi. Abantu abasinga tetwogera maanyi ga bajjajjaffe. Butya bwe tukola bajjajjaffe kuvaayo ne batulambika. Naye nga tulina essaala gye tusaba, nga tukoowoola empewo zaffe, nga tukoowoola emisambwa gy'ewaffe, nga tukoowoola amayembe amazadde wamu n'emizimu. Ate ng'essaala eno y'emu ekutula enjegere, ekutula emizimu gy'ewaffe egyasibibwa, ekukutulako ebisiraani, ekuwa obubaka ddala n'omanya kiki ky'ogenda okukola. Mukwano gwange gwandaba, essaala eno egenda kuyamba nnyo mu by'obadde okola. Wabula gwe gwempa essaala eno yonna gy'oli, bw'ofuna obubaka manya nti obubaka buno bwe butuufu, era manya bw'oyina okukola okusobola okutereeza ensonga z'abajjajjaabo. Essaala yaffe y'eno. Ogamba nti nkoowodde emizimu gy'abeewaffe, nkoowodde emizimu emirungi egy'ebukojja. Bajjajja bakama bange, nze muzzukulu wammwe gundi n'oyogera amannya go, mbakoowoola. Abatudde emiti eminene, abalongo b'ewaffe, abalongo abakulu n'abato, abalongo abamale n'abatali bamale, emisambwa ginnaalongo wamu n'emisambwa gissaalongo, mwenna mbakoowoola. Mwanguweeko bunnambiro, nze muzzukulu wammwe ndi mu kuyagga, ndi mu kukaaba, simanyi kiddako. Bajjajja bakama bange, byonna ebinsumbuwa nsaba mubinjigyeko. Olunaku lwa leero bajjajjange be baawanika, nsaba muwanukeyo. Bajjajjange be baaziika, nsaba muveeyo. Mujje munnwanirire, ndi wano mbakaabira, ndi wano ndi mu kuyagga, simanyi kyakukola. Olunaku lwa leero nsaba munsumululeko eddogo, nsaba munsumululeko emiguwa gyonna egyansiba. Nkoowoola amaanyi ga bajjajjange, nkoowoola amaanyi g'emisambwa emirungi, nkoowoola amaanyi g'obwakabaka bw'ewaffe. Bajjajjange nsaba musembere. Mwana wattu, ng'okoowoolerako ebigambo byo by'oba oyagadde, essaala eno egenda kubeeramu ebitundu bisatu. Ŋŋenda kuba mbateerayo ekitundu ekyokubiri. Mwebale kulaba Senga Karo Mukisa. Teweerabira ku subscribinga wamu n'okulikinga, osobole okuba nga buli vidiyo gye nnaateekayo ebeere ng'ekutuukako.